barakatu amatenda manjifu gonaga Allah subhanahu wa ta'ala akyatuwadde obulamu tukyali balamu gwe wenna akyassa era ng'okyatemya ng'okyali mulamu okyasobola okuba nti osituka era ng'osobola okuba nti okola emirimu gyo weebaze Mungu kubanga bangi batasobola kuba nti bakola emizizo ebinjogeddeko wammanga bangi bafudde bangi balwadde bangi bali mu makomera bangi bali mu mbeera ez'enjawulo tebasobola kuba nti beetaaya nga balina ddembe naye gwe oba okyalina eddembe lyo ng'okyasobola okuba nti weetaaya amatendo gaddize Mungu mu ddiini zonna z'obakkiririzaamu tali nkataga emmanya pulido bamuliza wa bodaboda natuuse dda wenina omukulu ambasada Milton Kambula nga tutunira ensonga zaffe zitukolako ffe twasobola kuba tutunira ensonga z'olukalu lw'omwana olukalu lw'omuddugavu Africa Uganda East Africa wano bino banga tusinzira okuba nti ffe tutematema ensonga twala okuba nti tutulaba nti omuddugavu asobola okuba nti yeeyimirizaawo nga talina gwasigamidde wabula okuba nti yasigamira Mungu yekka era asigenda kubanga mbuza kubanga kadde katambuddeko waliwo ngenda kubanga tutandikirawo ku nsonga tubasuubiza tugenda tudda n'ensonga ey'okuba nti tulaba nga Africa yagala okuba nti yeeyimirizaawo naye olunsi waliwo obukwakkulizo waliwo enjegere ensonga enjulanyo bwa pasita nga bajogera nti tula enjegere ezikyakusibye waliwo enjegere ziba zikyasibye Africa nga waliwo kyetuyita amabanja oba kyetuyita obuvujjirizi donations zoyinza okuba nti batuwa naye nga donations ezo wezijja n'amabanja gajjirako obukwakkulizo nti tubawadde kino ne mutuukirize kino eno so ambassador atunize abantu awo tusobola okuba nga twetengera nga Africa ate nga tukyalina okuba nti waliwo abantu abatuwa obuvujjirizi bwabwe naye nga bujja buliko obukwakkulizo nti mbawadde ssente naye njagala mube nga mukola kino ambassador webale kunyirira webale nnyo ande leero makula wayi nange amakula leero ngalaba tujjaguza birthday eya mukama waffe Ssebasajja Kabaka ffe tuli basajja b'e Kasese naye tuli mu matwale ga musajja muli ku matwale g'omutanda omutanda yabawa obutuuze tewali abakuba ku mukono tasosola mweyagala tweyagala tuwasiza abakazi abaganda alhamdulillah mwafuuka bako kati obwakabaka bwe bukonjo n'obwe buganda bwakwatagana kirungi nnyo ekyo agundegunde ayisa abasajja so I wish you a happy birthday katonda akwongera emyaka akwongera amagezi kukiri mu maaso gammwe ekyetaka okirabe ekintu tubasabira nti ddala gavumenti n'obwakabaka obw'enjawulo mu Uganda yonna batule ku meeza si bwa Buganda bwokka bula Uganda yonna obwakabaka bwonna ne palamenti tekopa bukopi nti olw'okuba etteeka ly'ettaka ebungereza bwe batunule Uganda n'ensonga zaffe n'ebizibu ebinaavaamu oba opportunities waliwo okubanga olemera oluusi n'ekintu naye ngaoluusi tekikola mu maaso kati balina okugatta obwongo mirembe mu mirembe si nugu si bya history bakole ekintu ekigenda okuyamba abavubuka n'ensi ey'omu maaso so bannange kibuzo ky'obuziza kyoyaleera ambassador ogenda kuwa lecture ogenda kusomesa singa siki nandibadde nekusenti sibeerako kubanga so ya leero njagala osomese omwana w'omuddugavu njagala osomese omuntu agenda okuba nti atulaba naddala nga tukyagala twagala okuba nti twetengerera tusobola okuba nti twetengera nga tuliko obuvujjirizi obukyava ebweru naye nga ate abutuwa agamba nti wenkuwadde kino goma tugamba no ku research gwe tukola tulina tukomako nagamba mukomaawo kubanga nze mbawadde ensimbi ebisigadde mu bindekere tunasobola okuba nti tweyimiriza kandi tusobola okudda ku ntikko nga Africa nga tukyafuna obuvujjirizi buno okuva ebweru n'amabanja ekisooka njagala kulaga ensi Uganda batuwuliriza mbawe statistics nti obugagga bw'ensi yonna the business sector ey'ensi yenna ani afuga ensi ani nanyini nsi mu byobufuzi kasoke ne mu bya business we only own 2% economy world economy ambassador ku research gwe tulina so before covid genda mpola Africa yali owninga 2% kati covid bwe yajja kirabika tuli mu 0.7 something kitegeeza ffe tulina mulamu nga Africa omusajja kulaga nti tulina 1.1 trillion byebyobuga GDP ya Africa bw'ogatagata emitwe gyaffe ffenna naye omusajja mu China sawa zino alumba miliyoni 8 tuli mu trillion budget y'omu America eri mu 500 plus billion dollars owulira ebintu byenjogerako Africa basajja basatu America bagagga basinga Africa mu byesente basajja basatu bokka Messi afuna sente meka sente akavubuka kambi bwe kati kalinga kojja wange ye Kasese naye kasajja kagagga
okagatta sente zaako akasajja kamu n'ogatta obugagga bwa Uganda esente zaffe akasajja kayinza oku kituufu ensi ntera okukozesa ensi nga Japan oba kale yukanjireke muyinza okugamba Japan yatandika dda ensi zino zi Singapore South Korea tandika wano bw'olaba GDP waabwe ogenda okulaba ani kiki ensi emu ne bange esobola otuliisa East Africa yonna n'ogatta ne Congo ne Zimbabwe kansi kamu ng'ate abantu batono ffe tubasinga n'abangi kitegeeza emitwe ekiva omutwe bagamba garbage in garbage out kati Africa twali tulina amaanyi kubanga Yesu nga tanaba kuzaalibwa njagala gamba bawuliriza baffe in Africa ye yali centre ey'ebya technology ebyenjigiriza ebya economy nga yefe nga bono gamba America ya sawa zino Africa bwe yali obugunjufu watandikirawo ne wano nga tukola ebintu tuzimba nga bali bakyasola mu mayinja wano bwogende Ghana bakolaga ebyo byebusuubuzi byali byamanyi cities nga sebo n'amasanyalazi mwegali tumbukutu nga waliwo abasajja nga library buli family yali ina library can you imagine nga mulimu ebitabo ebisuka mu 6 nga waliwo stadiums emizannyo economy nga abantu bamanyi okusogola omwenge ogw'ebigere nga Iron Smith abantu nga bekolera ebyuma manufacturing sector yali wano actually wano mu Buganda wano abantu okuzaalisa abamama baffe nga tebagenda nga si bino bye tulimu ebyekifere nga bakazi baffe babazaalisa bulungi nnyo wano mu Uganda ne mu Congo omwo ng'omusota bwe gukubojja nga waliwo n'eddagala can you imagine nga Africa ye yali nsi ng'ate erina emirembe nga bali abali mu Middle East bwe baba nga bali okukyankalana nga baddukire n'okunoonya emmere kiki ekyaliwo kiki ekyagenda what happened obuzibu bwavaawa ensobi yavaawa obuzibu oluusi tunenya ba elda baffe bakabaka baffe bwe bakkiriza okuyingiza ebintu okukoperera Yesu okukoperera si kibi naye tekitegeeza gusula ebibyo kiringa okujja ewuwo nenegomba naye ate tekitegeeza bwe nzira ye waffe ewange eri nkuba mukazi ngambe ne bino mubijjewo kati nakopye kikyaliwa nono nga tukopye netugisuula eyaffe tekitegeeza nti okubeera ow'eddiini omanye amadiini amangi gano kati ate negatwawula twali tuli wamu nga tulina entalo naye nga ziri territorio nga nzijja nenkuwamba ettaka tulwanira ttaka naye bwe mala abantu bo ne bafuka bange ate ne tutambula mu maaso naye ng'enono tetugitta kani imagine ngesigala weeri naye ffe zino eddiini ebiki ebintu bingi ebitwawudde bingi amanya bakugamba what is your first name nogamba Milton naye nga first name is Kambula nibagamba eriryo siri erisooka obadde ki bayinza n'okuwulemesa visa ey'okugenda mu America kati ebyaffe ne batandika okukola ki n'engeri gye tubalamu obudde sawa emu zendibadde sawa emu ng'emu tuwandika 7 nibatusiriwaza netugamba kyekyo oyogedde ebyabugagga baffe gold nibagamba ebyo temubikwatako temugezangako nemusoma engeri gye musobola okukola ebintu bino nemutandika okwekolera amamotoka musome physics naye nga si ye physics akola amamotoka owulidde mwe musome ebyokungulu okay temugenda mukinyusi mwemuli bagagga mwemuli blessed mwe mutule butuzi tujja bakolera naye ne batwala obugagga bwaffe zigolodi amafuta buli kimu ffe ne tusigala wano bwitu netuba nga tutudde ku bugagga Katonda bwe yatuwa naye nga tetumanyi engeri gye tusobola obukozesa kubanga ebyenjigiriza babitujjako ne batuwa ebyoya byanswa ebyoya byanswa ogwe mutwe omukalu Abafirika mutwe mukalu nti biliyoni emu n'emitwalo 3 tugenda mu 4 egyo n'emitwe mikalu kati bajjajja baffe bwe bagenda actually emirambo gyabwe ne gikomawo oba ne Katonda nabawakyasindire bazukukeko ku dakika 2 batukuba kibooko ambassador bweyogera bwotyo nti empyo gyaffe mikalu tuli mu beera ya pandemic COVID-19 olukalu lwa Africa tuliko abantu abasukka mu biliyoni enamba olukalu lwa Africa tuliko abasajja abasoba professors abasomye tuliko abasajja abasomye abakenkufu
tulubuliddwayo okuba tusobola okuba twekola eddagala erisobola okugema omwana w'omuddugavu ekirwadde kya covid-19 tulinze ensi z'abazungu batuyambe zituwe batuyambe can you imagine tuli bwe tuti batuyambe naye ng'ensi China nogata ne India ensi bbiri ezo ddala ku population gwe tulina ne ku bugagga bwe tulina twendibadde nga efe bakirimaanyi China erina 1.4 billion naffe tulina bantu bameka ettaka tulina empute tulina empute land tulina ebyobugagga ebisinga China kyasanga omuntu ayina square mile nambi y'ettaka omuntu omu tamanyi jaziko akera ku makya kanyoga jinja ku binyonyi omuntu twendibadde tuteekawo nateeka it is terrorism okutula ku byobugagga nga tamanyi nabikozesa ye Africa inti sawa zino what we call debt to GDP ratio inti bogerageranya ku bugagga bwolina n'amabanja golina esi Africa yonna ng'ogigase tuli mu range manyi range kati ng'ogase bona divide by oba bagiyita median tuli mu 41.7%. Emyaka etaano emabega Uganda twalina around 41 katuli 50%. Ebbanja lyaffe liri mu 6 trillion. Owulira liri mu 67 trillion. Bisinga ne budget gye twasomye. Kitegeeza ffe we don't own ourselves. Neiba bwaba kubanja sente enyingi ezisinga omusaala gwo ne bwogata omwaka mulamba tosobola kumusasula. Kitegeeza ayina ne right y'okutwala mukazi wo n'abaana n'entebezo nagamba nviirane ku ttaka tooka wano andri bwe kitegeeza Africa teriiwo Africa eri ku maapu naye nga teriiwo kitegeeza abantu quality ey'abantu okukola ensi gye baagala tuli banafu tetusobola kukola bya bugagga ate nga tutudde ku bugagga kitegeeza buli bwe tubeera ku mabanja ago nti Africa yonna covid ate natukuba Africa yonna tuli mu 47.something% nti amabanja Africa yonna ng'ogiba Africa yonna wamu Africa yonna bagibanja Africa yonna ya muntu y'Abachina y'Abazungu abo Bangereza y'Abamerika sawa zino tulina ettaka gimu naye njala wulirabo obwana tibulina kyakulya Can you imagine oyina ettaka eddungi oyina amazzi oyina golodi naye abantu ne baba nga bafaanana bwe bati twendibadde nga yeffe tusinga obugagga nga abazungu batukolera nga bwe kyali edda Yesu teyajja wano yajja Joseph teyajja wano mu Afrika banoonya bubuddamu bwe kiri Abrahamu yaleka ensi ye najja neyewongomako wano entalo zalinga naye nga ensi sokolabe nze buli bwe ndaba ebyo ndaba kasiya mwerere ndaba disorganization ndaba mabanja abo bonna bantu balemedde okwegatta lwa mululu teri muntu tebagala omuntu tulina EU tetwegase eyo baddeki n'ekizimbe kye balimu mabanja omuchina yatwola bwe yamala otwola natekamu obuuma obuwuliriza bogera ki buli mu president esimu ye bagiwuliriza obadde ki sawa zino Africa is on sale nga bw'onooyita wali nga bagamba engoye zino tuzitunda myaka tuli mu myaka 6 ffenna emitwe emikalu bakulembeze manya abatukulembera batufaanana sawa zino bannayuganda tebagala kusasula mabanja banks ziri kumbi okuggwa tebagala kwewo okusasula MTN sawa zino ebadde tuwolayo emitwalo 10 ku masimu awo mpolampola abantu siba layini bazisuula nagenda ku Airtel abo mbakubiddeyo kati nga bwe tukola eyo wansi family institution ng'efudde ne Africa n'eggwanga ne bwe libeera exactly bakabaka bano waliwo ekibi kye bakola batutunda yes ne batutundayo naye ate tukyalina kyasi through the heads of state zino state governments okugamba what went wrong naye nabo wali ku African Union kizimbe buzimbe batukamu mwaka gumu ne batuukamu ne balya emmere ne bagiyita summit basayininga naye nga twali kikolebwa ambassador ng'ogambye nti nno abakulembeze baffe ab'ennono yes kale ensobi zaakolebwa tusobola okuba nga tuzizzaawo ne bana abakulembeze tulina abakulembera amawanga nga bapresidents n'abalala tobanga abakulu bate boyogerako bano baddukira nnyo mu bazungu bwesatu babeera mu IMF babeerawo babeera kuba nti bafuna ensimbi kati omwana w'omuddugavu alina ssuubi ki
nti ensimbi eziveri esubiri omuduga nestakula bizina kubanga zikola nasobola okuba nituyimirirawo butya ye anagenda okuba nti asasula mabangi njala otegeeze munayo omuddugavu yenna nti ensimbi zino ezeewolebwa ng'eggwanga nga lyewola ana alina okusasula essente ezo era alina kuba nti akola ki kati abatuwuliriza olwaleero mutegere kino buli omu gyali alina ebizibu bye naye ssebo nnyabo ebizibu ebikuliko sawa zino oba landlord akubanja kimanye nti ekizibu ekyo yakiteekayo yegwe kennyini n'ejjajjaawo ebizibu byonna bitwetolodde si bya Museveni yabitaddewo ffe nnyini ne bajjajja baffe mu myaka nga 7 emabega waliwo problem eyali wano nti tugenda kuba nga tubonabona nga tubuleminga each other naye nga omulabe waffe atulimu munda newabweru asobodde okutuyuzayuza nga akozesa mulabe w'omunda ow'omunda yaani yegwe kennyini bagamba kozese obutonde bwo okugaggawala oganye obukwetolodde okyali mapamba ekasese eri eggulu embaale naye pamba okkiriza okumuwa omuyimbi n'omu n'omu China atwale pamba mu mpeke nga oganye okugula tekinologi omwaro material kati n'omugaggawaza nakomyewo engoye zino sente zonna nayoola n'omuwa agaggawale gwe nosigaza byoya byanswa okyakkiriza sawa zino gold waffe atudde ku ttaka lya Africa omuwaayo mu bokisi bamutwale mu Geneva London mu mpeke oganye okuteeka wano factory nti bw'oteekawo factory wano nefulumya earrings amasaawa ebintu ebiva mu bintu ebyo then omuzungu ajja kuba nga atandika okujja akatale koba kamenyeewo kali akali eri wabweru abaleeta wano dola ajja agule wano nga yeffe tumusalirawo yeffe tusalawo nti yeffe tusalawo ku bbeeyi okimanyi n'ebbeeyi si yeffe tusalawo kubyabugaga byaffe naye bano ani aloga Africa yaloga Africa kirabika ebisumuluzo ba yabisuulawa Africa is locked abantu tibalowooza yagenda nabyo ebisumuluzo kirabika yagenda nabyo oli mutuufu kubanga omusajja 1962 nga Uganda omusajja yaga you are independent naye being independent babote bano bali basirwa kikaki obutatunde baga mumanyi omuzungu agenze naye tukole ebyenjigiriza nga ebya wano ng'omwana asoma mu lulimi lwategeera oluswayiri we luli tugate Africa tukoleyo olulimi olusi tukoleyo n'eddiini ya Africa tugata ffenna kubanga olabye nti eddiini yekimu omulabe mwe yayita Katonda yali wano sebo ani akulime nti Katonda yali tayagala Africa ate nga yeffe basooka kutondebwa era ajagala nnyo yeffe twasooka okutondebwa buli omu akkiriza nti alina aka DNA aka Africa abazungu abo bonna naye something went wrong tulina okukola kye bayita olutalo olw'omufirika si lwa ddiini si lwa tribe ebyo sagala nabiwuli kubanga omunyankole baba ayogera sebo muwulira omukiga baba ayogera tuli be bamu ambassador naye tulemedde omuddugavu okugatta amaanyi n'endowooza nti kati entalo zigwewo ez'amaddiini eza tribe twegatte tukole bizinesi tutandika okukola amamotoka tutandika okukola buli kimu tugaggawale ambassador ogambye nti embeera gye tulimu nze naawe na buli mwatulaba ensobi yaffe twagire si ya President Museveni ng'omuntu naye bwe tuba nga tukwasa omukulembeze waffe obuyinza mani tukuba nti atukulembere abeeranga maneja w'eggwanga era nga ebintu byeyogeddeko nti singa tuba twagala kuba nti tulima pamba twali mutunze nga tutunda raw material twali mutunze nga tutunda lugoye President ono ebbanga lyamazeewo ataddewo mbeera ki okuba nti atuyamba okuba nti ateekateekawo kuba yanekuba tekinologiya ebyo twagala okuba tukozesa amwete bano bannabiganda basobola okuba nti bakola ebintu ebyo how much mbeera ki mutima gwataddewo okuba nti nno ateekawo amakolero agasobola nti gatuukiza bino bye tuwogerako essaawa zino kubanga zinga omunansi tariiki sijja kusobola kuba nti nime pamba te nsobola omukolamu essaati wabula gavumenti yange oba obukulembeze bwe tulina bulonga buteekawo embeera eyo buliteeke sente mu research buteeke sente mu buyiiya bakoze kyenkana kyokuba nti ensonga nebagituuke batuyambako atuwuliriza eyo tuli ku Africa debate ya Africa njagala kukakasa nti a corrupt people will vote a corrupt leader okategedde kaddem a corrupt people will vote a corrupt leader oba mu Luganda nkalete ntya nti abantu abafrika balonda omuntu abafaanana
gundi oyo tunywa naye kagundi kamuwe akantu kaffe kaliko tegedde abantu bali kamuwe kubanga kinywanyi tujja kwesinkana tebalonda mulamwa ekyokubiri mu myaka gya 70s twabeera nezi revolutions ez'enjawulo mu Africa naye mu byonna bayogeranga boogezi ne bajjajja baffe difference eriwo ffenne nabo abasajja bali b'emyaka 8 mabega inti bali tiboogera boogezi bali babikola okategede bo nga actinga abasajja bagalileo Galileo nakugamba bwe bava eri Greece ensi yonna yajjanga ng'esomera wano formulas zino ezikola masimu ezikola buli kino ekitwetolodde formulas ezo background yazo yava wano okukola ennyonyi Farawo yasooka eri Egypt yagamba naye tetusobola kubuuka ensozi zino ne bagatagata emiti ne basibako ebintu ne bateeka ekintu waggulu ne kibuuka abo abasajja bwe batandika ne baga omusajja omu Egypt kabaka omuddugavu eyasooka abakabaka bose bali baddugavu sebo batulimbalimba abasajja bawambawo ensi ezo zonna naye teri agala kukyogerako kituufu omusajja ne bapima science eyo ne formula babijja Egypt construction okutandika omuntu okutegera tuve mu mpuku tubere mu nyumba batandikira ku zi pyramids urbanization bogenda Kituyi waliyo katawuni kebayita ku gundi ku mazzi ku Kenya kumpi ne Indian Ocean waliyo ebizimbe nga amazzi mulimu technology mu biyumba ebyedda myaka 8 mabega mulimu showers amazzi nga gocha can you imagine showers technology aze gwe tulina wanene wafino ogira naye mukyala muntekereko shower njagala amazzi agocha nofuna akabuma bajjaja baffe mu Africa bali babikola dda ngurede webiri abantu baffe balinga bagagga zino ze bayita swagger design zino swagger omuntu nayambala naneka ebyo byonna byali wano mining sector sports bino byokuuga competition zokutta ensolo nga lion okulaga nti oli muvumu ye gwagenda okubeera omukulembeze zali wano leadership structures Buganda teyali akabi nnyo naye of course ya myaka nga 4 naye njogera dda wano mu region obukulembeze bwaliwo naye kyenjogerako kyekiriwa nti ombuziza ekibuuzo ssebo ekibuuzo ekyo asa eryemu nti all these heads of state mu Africa bonna bafaanana n'abalonzi baabwe nti bwe tuba tugamba integration of Africa bantu bameka abagirowoozaako abantu ba bulijjo nga tugenda kulonda omuntu nga ddala ffena tugamba kuno twagala kwegatta omunakenya n'omunauganda abantu ba bulijjo waliwo enjogeraganya erigenda mu maaso nga tugamba ffena twegatte oba ba head of state batula bokka ambassador ogamba nti integration tandikire kunze munansi nga nekyama ligonda ku kyalo naye nokulonda omuntu ngagenda kuba nti exactly naye ndowooza eteri kubanga tukyali mu kiri kyebasajja basajja batulookinga mu zibonda zino ze batuteerawo nga tetulina ozijjawo sikogera bogezi wali Arusha ambu ngenda wa Arusha ngenda ku East African Community abasajja bano tubajje nayo kubanga mulamu ogusokerwako kugatta Africa omwana w'omuddugavu ave mu mpirinya ey'obunaku obunaku buvaawa kubanga tetuli wamu bagamba agali wamu gegali nyama kati mulabe waffe ayagala kulaba nga tweyawudde so that atukube nti bwe baba kukube nze mbangamba asitali wange wakiri ali wa neiba okategeda ako Gaddafi bamukuba buli omw asiris ate nga Gaddafi ayagezaako gambe tukole currency tukole sente ezitugatta kubanga tujja kwegatta mu bigambo tulina okwegatta nga tulina currency lwaki abasajja bano batufugira mu dduula lwaki abasajja bano batufugira mu pawundi netugerageranya kaffe nabo buli bwe tumesyalige omuzungu agamba ki measurement z'omuzungu lwaki tetukolayo ezaffe lwaki tetukolayo esaati maybe nga ziri opposite oba olubugo nga zisibira mabegeni nga tukole design zaffe lwaki buli kimu tukikola ku standard ey'omulabe waffe omulabe waffe tasobola tuwa curriculum nga egenda tuyamba nedda tasobola ambu mulese na mikyo kati gwe omupiira mikyo yaliko trainer wa naye mmwe muliyiga ddi mulifuna ndi coaching wammwe coach mufune wammwe
owamwe oba wakiri mu musindika agenda kala bisome naye nga wafa yategera omuddugavu ndi omuddugavu akooye yetaga kawunga kilo 5 nga gorola alya sebo gorola yasaba mbu tani 10 juzi alya kawunga n'ebijjanjalo n'obuugi kati kocho inokuleta kocho nga bimanyi tuyina emputu abaana baffe juzi bagenda balaba the other years nga bagenze mu African Good naye nga balwadira mu kisaawe indiscipline naye nga bwanoonyereza waliwo issues mu dressing room kati kocho omuddugavu yasobonaga gwe wambale gwe mubiru twaze wano okukola sebo we are representing a nation oli talina patriotism yamu because ate katonya ku support sawa butulina ku mulembe gwa Idi Amin bakochi bali banna Uganda bane era twakubompya kuba basajja wali kiboko na kivubo nambo tubawagidde bulungi wali friendly match oba bazungu yabajjawa buli muwagizi yali ambako bilibi ambassador Rwanda ko tebanda mukuluzi tukomeo ku nsonga y'obuvujirizi ne loans ensonga zino emitima ne tufune ebweru nga okutuwola n'obuyambi bukoseza butya okulemaza omwana w'omuddugavu kuba talowooza wabweru wa box thinking out of the box asobola kuba nti asobola okuyiiya n'abeera mu mbeera nga waffe Uganda osanga n'abavubuka abaana abato myaka mingi bagamba gavumenti etuyambi naye ogamba omwana okyali energetic osomera ne diguli nga gavumenti ekole ki embeera evudde kuva eri paka isene wansi wali ekizibu kangambe Uganda ne Africa yona tiwagenda kubeerawo obuyambi ne loans eziriddamu okuyamba Africa kuba kyerimaanyi ekyo tikiribaawo tulina okusooka amanyi gaffe ne tugazimba nga China bwe yamaze emyaka 9 nga teri amanyi ekiri China ngeri awo yeetereza bantu bakuba kiboko mukole teri kuzanya nibakola mateeka nga gali kulaba nti buli omu ali mu kukola kiro na misana bagenze okusumulula n'Amerika niga abantu bano bibabaddeko nga babayiseeko muganda wage China ogizanyirako China sawa zino eina almost actually World Bank report eya juzi eragide bali bwe bati ne America mu GDP per capita income yo mu China batandise okay cyali ko wasiko katono nenge ebagoba naye ku level security wise sebo gwe technology wa China bazanyirako akora copies nya namanyi nti si Africa ejja kutwala kano ono ejja kutwala kano ne America sebo ebintu biri eyo Canada bimu biri made in China obiyita byangu naye amanyago uloza bagazi myaka 9 n'amateka batandise okugakyusakyusa naye nga gali amateka g'okukola gaba malala oba okategeera titwagenda kukola amateeka ag'okuteeka abantu ku front line kukola tugerageranya bifu tulina buli kimu abantu balina okwebaka tulina abantu omutakola gobe musango ne bakusanga olina ettaka kilomita 5 bisajja birina asajja balina square miles zattaka naye nga kuliko ente 3 alina abaana babiri g'omufirika olina ozaala abaana abasajja bagenda Africa zone sero abasajja n'eddagala lino gundi lino corona okudikola okukola corona so it is part of the lutalo tuli mu third world ogiyita otya corona italo tekyali za muntu kati bayita bulwadde kati bagamba nti omwavu agenda sigala nga mwavu abadde atandise okuyiiya agenda kutekinga off kubanga China wenjogerera population eyingidde mu million club bangi nnyo corona bayambye okugaggawala n'Amerika nabo nebaga naffe katuyingire technology kuba katubalage there is a competition eziri kimanyi ezo kati fe bannako abafirika tuzinze emikono tituli mu conversation ya fourth industrial revolution tuwali kyetwogera first industrial yatuyitako bwisi second industrial revolution netuyitako bwisi fourth industrial tutulira butunuzi ketwakozeyo mobile money omusajja bagenda kubizungiriza tukyalimu hats obuyumba bw'essubi ambu tuzimbye enguudo ze tuzimbye teziri connected na butale ziri connected ne swamps oluguudo ne lugenda ku swamp kati mu swamp lugenda kukolayo ki abasajja okuzimba oluguudo lulina connecting production to the market
zino ennyonyi tetwagala kuddamu tugende Dubai oyagala genda Nigeria ate osooke Dubai hakuna mambo hiyo direct ebisawo by'ennyonyi birina okuba bingi kano imagine omusajja omujja wali ku Entebbe airport omuleeta Kampala omalawo ssaawa 6 mujjaamu awo nga ssaawa ze zimu z'osobola okukozesa okugenda Dubai ne London busiru kyobo abantu katutandika bateeka gye basaanidde boda si ye economy egenda okurepresentinga Uganda obadde ki tulina okuba nga tuli mu bizungirize for example ensi zitandise okukola emmotoka nga okola bukozi emmotoka ekola bwiti negenda tetulina budde omufirika life expectancy ya myaka 5 omugambye nti nokulonda myaka 18 nti retirement myaka 6 oba mekaawo ate emirimu y'unemployment ate okusoma myaka 32 kati planning ki ya kika kyeyo kitegeeza byokusoma tubikendeeze bino binapoleon bonaparte tubijjemu biki tusome ebintu ebitugasa omwana agenda okwera myaka 12 nga diguli agimaze ey'okukola entebe eno atandika okufulumya ebintu ensi egule Japan egule gundi egule Zimbabwe Africa tusoka twekola ako katale katumala naawo badde ambassador okugaruka twina no president awadde neighbor waffe waneno omugenzi John Magufuli yes yajja nakulembera Tanzania ye musajja yavaawo nga tafunye kuloni nga tafunye kuyamba kuva bwe yakikola atya wacha bati bamukoppa kati kyenda kugambye bakulonde in fact nsaba abaloozi mutandika okulonda abasajja nga si kubalonda bolo okuba munywedde akenge nabo wali kubaala mutandika okulonda abantu nga first of all bagamba mu manifesto ya tujze kubakuba kibooko tukole manifesto omusajja ono twamuyina erwengaawo twamuyina erwengo waneno mutabazi twamuyina waneno ate abantu bamugoba musajja yali avuddeyo nga abantu mulina okukola bulungi bwasi abalonzi balonda mutamivu munaabwe bagamba manifesto bannange ngenda baleetera otulo kubanga naye yebaka nnyo nga oyo ye mulungi oyo twetaga eddembe mugenda kuba n'eddembe mwebake naye bagamba eddembe liva mu kukola eddembe liri mu kubeera nga tulina enguudo si enguudo zino zokka tulina okulaba nga buli kyalo kirina oluguudo olwakabi ng'olugazi nga te omanye definition of a road in Africa motoka yokka naye abalema bayitawa abobugali bayitawa tufune emotoka weyita that is a road oluguudo olujja wano ku station waluyiseemu ne motoka hamayo manye nawulidda mbu walese hama topendulira abammanja John Pombe yakikola atya Tanzania kuba ye yakulembera eggwanga lye manifesto ye yali efa ku bintu bibiri nina budde butono ebizibu bingi sijja kuzanya n'abantu bano kubanga nina budde butono ensi nyina okugirekako ligase kati obwa presidency it is not like you are leading your clan ova mamba clan wa nze ndi wansenene oli wansenene engeri gy'okulemberamu abansenene sikisiye kulembera eggwanga it is not personal affairs ojja for 2 terms or 1 term ogamba maybe n'enkya nyinza ofa naye njagala enguudo buli ngenda okuva nga nakyenkoze abaana b'amasomero I salute you Magufuli omusajja mulungi nnyo oyo yayagala Africa olaba ne logo gyayambadde yemu yemu Africa yesebu naye banajambadde ogirabye naye omusajja oyo omusajja nakabanya yena Africa ku mutima kituufu kati omusajja yajjanaga naye nina maybe weeks 2 tiyabala myaka gyo naye agamba nina weeks 2 ne weeks 2 zalina n'okuvawo nga nakyenkoze training egenda kutandika wano half of the project was launched nagamba amasomero galina okukola amalwaliro amasanyalaze galina okuba nga wegali omwana yakola kye bayita census yaba buli omu kye yasoma kubanga tojja kuzimba ensi nga tomanyi ani agenda gizimba nakola census ey'abaccountant nagamba accountant apa nagamba abascientist mukwapi mukuja si accountant ate okubeera dokita okubeera ku bodaboda nsiiki eyo terina planning eyo ye tekiri mu nsi za Africa omusajja alina PhD mu research naye olw'okuba talabayo future ali eri mu masanyalaze ali mu kugatta masanyalaze nakokya byalo kuba anonya kyakulya obadde ki kati kyeyakola yasooka nakola kye bayita human resource segmentation kati not deploying naye nabagamba basebo ne banya bali buli omu ali mu government yange noba firing squad kyeyabasuubiza naye tuyabatta bambi naye ensolo kye bayita ekisolo omuntu olina okifugira ku ntoli
kukutya tokiwanyo eddembe lyaki gobadde ki nga bakugambye nti mujje ku ssaawa zonna ze mwagala ku studio tonja ssaawa 9 wano waffe Uganda tuli mu kusaaga byakusaaga waffe tuli mu kusaaga wano mu Uganda omufirika talinga muzungu we must redefine our democracy tulina okudefininga democracy w'abazungu gyafaanana nowaffe nti oli erisiyaga obadde ki bajja kucomamu bakucoma omuliro eri ekigezi tebabyagala kati ogambe human rights ziredefined and tulina okukolerera human rights ezo so that abaana baffe abalijja mu maaso bagambe yabajjajja baffe bakola kikyale japan bamala emyaka 2 bakola kati bwe batuuka mu lutalo ng'ate bazibu nnyo kubanga balina sayansi n'abamerika nga tebakola ki olutalo bwe lwagamba japani gwe tetuddangamu kukolaba ng'okola ebintu ebyo ng'oli muzibu nnyo mu lutalo ne babateekako embago japani yensi musi yonna gye batakkiriza kulwana terwana japan after the second world babateekako un yali resolution ya un terikudamu kola ki kubanga byo tebayita nuclear bintu sayansi yali waggulu nnyo walabye ne world bagita olympics I congratulate abannayuganda abagenza okuwa abakute flaga yaffe omwana kavuma yabadde kuba ingumi wamulabye naye mwana bamutaddeko kazito bamuletedde essajja nga ddene nerimukuba bambi oba lwaki eva tubeera tukomaawo tetweyongerayo world cup tuligiwangula ddi tosobola aleeta muzungu wano amba ku coaching ava mu ngereza nga yabakochi agenda kuba bungereza obadde kibali ate patriots bagitegeera kati bonna bangereza bakochi mu Africa baga tubaweeko katonotono tebatukuba tuwaeko 2% obadde ki economy you don't even own 3% Africa yonna ngojiga ambassador kati Magufuli kyeyakola kwekujjawo ekyejo si bino bya muzeeyi Museveni nti omuntu azimbye mu ntobazi abantu ba voluntarily abantu bambi muveeyo bambi mbeegayiridde bambi mbeegayiridde kiba eri omanyi intelligence yeri ate intelligence yeri eri patriotic intelligence muli muntu atalirende kufiririra nsi tibakolera sente bakolerera nsi mwoyo gwa ggwanga bwe balaba mu China project eruddewo oyo nga bamukuba migo ddayo Beijing obadde ki kati oyo musajja bwe yamala okweraga omanyi olunaku lw'okuba n'omukazi ebigambo by'okozesa omanyi biba bingi naye naye olunaku olwo bw'oba nga tagatinga kwasa omukazi ebigambo ebyokozesa n'ekifaananyi ky'omuwa mulage ekifaananyi ekituufu about you kubanga tomusuubiza nsi naggulu nga tebiriiyo kubanga ebyobufumbo biririyo biri practicals odda wali ne bagamba mudduke Olympics oyinza okulimba ensimbi toli muddusi era baba bakulaba kati n'abakulembeze benyine bakyuke babiri bataleke tugamba bintu biriyo palamenti eyo tutandika okuteekayo abantu abatuufu abagenda okukyusa amateeka agafaanana future ya Uganda myaka 10 temuteekayo abasajja abazze opposing are not proposers a mother is better than a father ye parliament gyolina. Can you imagine? Etutwalawa. Oli opposing n'ekintu kyalaba mu meeza nga kiyamba Uganda gamba olw'okuba nti omusala gwa gujja to oppose I will oppose eyo parliament ya kika kyekyo kati tutuse ku time Africa eve ku mabanja tusooke tusasula amabanja kubanga emikono gyaffe n'amagulu masibe tetusobola kukola tetusobola kuteeka mu giya kati bwe tumala kusasula amabanja tutandika okukola kyebayita reimagining Africa of the future. Ambassador, next Wednesday tugenda kujja n'embeera otutemetemere Africa esobola okubanga eva mu ddubi ly'amabanja negasasula naliko kuba nti yeyimiriza wetugenda okutambulira Africa okwejja mu ddubi ly'amabanja ina kuteekawo mitendera ky'okuba nti eyitamu finally nga tugenda AU yagambye nti egenda kuba nti eddukira Uganda n'eddoozi z'okugema COVID obukadde 2. African Union yetaga obuyambi yatusuubiza okutuwa ambassador kankulage African Union kyekitebe ekyaba African leaders buli African leader wetwogerera asaba buyambi bwekiri kati newe batudde akatebe ke batuddeko sika Africa buyambi nayo donation omuya atayina asobola okuyamba
okitegereje gugambye European Union genda olabe what European Union did eri waabo ogeregeranye n'agaffe wano twetaaga obukulembeze obupya mu Africa yonna ng'asiba kuteeka obutesi mitwe ngalabi kuteekayo innovations abaana batandika okubanga bafuluma mu masomero si kugraduatinga tafika ayambale gawuni nga okwambala gawuni eyo olina okubanga waliwo kyotadde ku meeza motoka tafika olwokuba okoze motoka kati you graduate sibula tuve wano kati bannange abampuliriza eno talk show eri hot nga bwemugiraba nentuyo tuyanye n'ebisenge ne bituyanye ekituufu buli muntu ali eyo tunulira ku neighborhood buli muddugavu mutunulire twegatte ebintu ebitwawula ebyamadiini ebya politics ebyo byonna babiteekawo so that tulwanagane nga bwe tulwanagana omulabe waffe nga bw'atubba nga bwe tusigala mu bwavu ne enkayana n'okutiŋŋana nga ŋŋamba ntya nti katonda w'eggulu yali wano mu Africa omuddugavu ampuliriza yego wasooka okutondebwa ne katonda ekyo temukyerabire amaanyi g'olina teri agayina mu nsi yonna naye tubatutulako n'okulowooza kwaffe tetulowooza ng'abantu ab'amaanyi kati njagala otandika okutula ne famire yo ogambe tuli bamaanyi tusobola okuwangula tusobola okuba abagagga mutandika okuteekawo projects eza famire eza community ez'eggwanga tuve ku mabanja oba olina amabanja sasula bannange kubanga bw'osasula Uganda eba etandise okuggulawo kubanga abantu aba Uganda bwe banabeera n'amabanja kitegeeza Uganda erina ki amabanja weewaawo mukama abeere nammwe mbagaliza emirembe gya katonda nannyini nsi olina conference gye badde yogerako tusoboze ng'ogamba bantu gibategeeza bannange neyanza akacyasyako mukama wange tulina omukolo ogukyasinze mu nsi yonna by the way baguyita the Global Peace Convention ba presidents bonna mu nsi ba educators ba youth leaders ba MP aba environmentalists abagenda abakuma ebyobutonde bw'ensi abakyala everybody ba businessmen and women ba innovator ensi yonna njogera ku nsi yonna tugenda kubeera ku mukolo gwe bayita virtual global peace convention eyo eri virtual tusuubira miliyoni ezisuka mu 4 okubeera online omukolo gusoose kubanga tukoze framework yaffe eringa WhatsApp naye ate ekuyamba n'okumitinga nimwogera nga bwenjogera nabo ate muli conference egenda mu maaso naye ate nga mwogera exactly abalina ebyamaguzi ebyokutunda namwe nga katale waliwo framework eya katale nga waliwo kyotunda oba menvuugo oteeka wali oba waliwo yakubulako osobola kubanga omukolo guno gwa nsi yonna genda ku website www.globalpeace.org oregisteringe bwerere kabaddiremu www.globalpeace.org omukolo guno gwe tugenda okulaba nsi tugigase tutya si kubanga bali batunyuga so that babeerewo kubanga bwe tunabanyiga naffe bwe tunabanyiga baba tebagenda beerawo kati twagala bwenkanya n'emirembe bano bankola muntu balowooza emirembe giva mu muntu twagala tuzooke tutekewo vision tuli muntu omu mu katonda omu tuzibe ensi yonna sigenda kubanga musuka wawe ngenda kuba mbebazanga babadde bale balungi kuba tandikira fake tukomye stars neno mukama bankumi tandika katagemanya ajja kuboddamu okunfuna olunaku olw'enkya era sigala question kudako program toli wekka ne mwana wa Dana Miro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.